Abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakedde kwetaba emisinde gibuna byalo egyamazaalibwa ag'emyaka 68 ng'emikolo emikulu gibadde mu Lubiri e Mmengo. Abantu mu ssaza lye Kyaggwe emisinde bagyetabiddemu mu bitundu eby'enjawulo ng'abamu babadde ku mbuga ey'eggombolola e Nagojje mu disitulikiti ey'e Mukono. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka Musaale saako omukungu Sulaimani Kiwanuka be basimbudde emisinde gino nga giyitidde mu bitundu omubadde Kanyogoga, Namataba, Nakibano n'ebitundu ebirala. Satu, bini, emu, tugende. Mukungu Sulaimani Kiwanuka saako musaale w'ekitundu kino obubaka bwabwe butambulidde ku kulwanyisa kirwadde kya mukenenya nga bakoowodde abavubuka okukulemberamu olutabaalo luno. Tukubiriza baganda bange bavubuka bannange okukulemberamu enteekateeka eno Ssaabasajja Kabaka gye yatukwasizza. Bwe tuba nga tulina bannaffe abalwadde mu community ate tetubaboola kubanga abantu bafuna obulwadde buno mu ngeri za njawulo. Mulimu abataamanya, mulimu abasajja naffe ng'anza abeekuuma ate muno n'akola ki? Emitwalo ebiri kirabika nga sente entono nnyo z'obawaddeyo naye bataziwaddeyo lwakajoozaako wabula okuyamba kalabike nti kagenda okuyamba abantu baffe. Emirembe gyatuuka ebiseera bibi kwacakalanga nga bwe tusobola temukyakyasobola kukola wano naye mbakubiriza okwekuuma ate bwoba tusobodde kwekuuma eri oyitako waggulu wali obupiira baaleese weebuli. Kiwanuka asabye abantu bonna okugoberera enteekateeka ezireetebwa beene kubanga ziyamba nnyo era ng'ey'omulundi guno yakulwanyisa kawuka ka mukenenya. Ssaabasajja Kabaka y'omusaale y'omu y'omukulu mu Afrika mu kulwanyisa okuspreading okutambuza kawuka kaki kamukenenya. Omulamwa gwa leero awe gutambulidde so njagala okubiriza baganda bange. Wabula musaala anokoddeyo okumu ku kusomooza kwe bafunye mu kitundu kyabwe ekiviiriddeko ebyemizannyo okusigala emabega ng'abakulembeze beesuliddeyo gwa naggamba. Omukungu Sulaimani Kiwanuka abanywedde mu bannaabwe akenda abawadde ebirabo omubadde eggaali maanyi ga kifuba oyo akulembedde ssaako abalala abaweredde ensimbi enkalu. Ono waabuziddwa lwaki abawadde ebirabo azzeemu bw'ati. Twetaaga okutambuza enjiri ene ey'okutambuza meseji ya Ssaabasajja Kabaka kuyala eno gyetusooka nzeno gye nsibuka so nagenza okulaba nga kijja kuyambako okutambuza meseji ey'ewaka.